Yoze miaka kagamu gumu bucha Uganda yafuna bwe towaze. Elaba na mezanya wa wilako. Baja guzo na kulunonga bavuganya. Mumezanya jenja ulo. Ekisasi bano bavuganyiza mkari zempaka. Elaba vuzi bavuganyiza. Mukio mitabidi mokaga. Empaka zono simbu dwa meya wanakawa. Paul Mugambe. Elanga zifukidwa bitundu kulikula ambiro. Chanja kisasi. Tula. Nebitundu ebirala. Emyaka mpeze miaka kumileta nunga nzitegeka. Chitegeza achi. Na manya antino wembaze nsaze oku ziumula. Chitegeza. Nisobe okutumbula ebitone vya bavubuka. Uchitunja mwepangalira. Hirazine. Chovula babantu bangi bakunganye. So what is Sports Foundation? Not promoting ebi mizanyo. Nadira mizanyo kwa bugali. Wamuna haba chana. Nukugeza ako promoting obutonde bw'ensi. Na tuke ndeza kumbuka. Oguvua mbiduka ebirala nge motoka. Tu supporting mizanyo guno. Ate timu ya Bethel Covenant College esukide bwana ndabenga bwempaka zataiba independence tournament zinongazima za sabiti satu ngazanyibwa ene wangu demidali satu ya zabu mumpaka okulizo mupira ensero nokubaka tournament eno ebadde nnungi olwensonga nti tuyambye okujayo ebitone byabaana kwa abaana bana betuina wano ebisere bisinga kituyamba nti wajjayo obusobozi bwabwe mu ngeri yoku yoku wakanya ne bannaabwe empaka zino zatandikibwa mu mwaka ogwa 2018 n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone ate ttiimu ya kiyarjobyo esitukidde bwana ntabegwa bw'empaka za Gambuuze Cup enonga ekubye bucyocyo ku luzannyo lw'akamalirizo ttiimu mukaaga zetayi mu mpaka z'omulundi guno era omutegesi w'empaka zino Charles Gambuuze agamba kino bakikoze okusobola okuzuula ebitone mba musaayi muto abanasobola okuzannyira ttiimu mu mpaka za AFCON Otani kwa kuno nye vito nekati mubana avatabali eno Basu wano kulikinga kutimu eza masaza eza supaliji mugwanga Mukama kwa kwa tideko asu wano kubanga mwisa kutimu yegwanga Wasu wa James Segawa, BBS Terefayina Butu butambu